Onawulira. Wulira bulungi. Mpulira. Ennaku z'omwezi oba ennaku z'omwezi mmeka? Koona. Eno wiiki yonna nkiddamu, eno wiiki yonna tugenda kuba tusitookinga bintu kubiteeka waka. Ddamu mpulire. Eno wiiki yonna tugenda kuba tusitookinga bintu kubiteeka waka. Kaakati otunamala oteeka ebintu ewaka, tuggale amaduuka. Era woba osobola ng'osobola ebintu ebivunda mu eno wiiki toddamu kusuubula, temuddamu kusuubula. Kiseera kya kuggala maduuka, kya butaddamu kukola. Tugenda kutuula ewaka, anti ebyokuyimirira ku nguudo byagaana, ebya fulaga byagaana. Tugenda kutuula ewaka nga tetukola. Buli munnayuganda njagala ontambulize vidiyo eno, mwe abalina ssente mu mabanka muzijjeyo. Nkiddamu, ng'olina ssente mu banka zijjeeyo. Bw'oba kimanyi oli bweru ng'osobola okusindikira famire yo ssente, basindikire ssente. Basindikire sente zigenda osobola okubabeezaawo mukana akabanga ketugenda okubeeramu. Basitookinga ebyokulya babiteeke ewaka, ekimala kimala. Kati katubulage, katulage Mr Museveni n'egundi nti tulina amaanyi. Anti baagamba be baasinga okukola ki, be baawangula. Kati katumulage nti tugenda gaana okukola. Bonna bonna Abannayuganda, gwe wenna wenna Munnayuganda ng'okimanyi nti oyagala change, ng'onyigirizibwa, toddamu kugenda ku dduuka, temuddamu kusuubula, temuddamu kutambuza byamaguzi. Mudde waka, mutuule ewaka. Covid twamuyitamu, Covid nga twasobola omuyitamu. Wano mulowooza wo tutasobole kuyita mpaka mulaba mmwe abagula amaduuka, mmwe abagenda ne musuubula ebintu, mmwe abapuushinga gavumenti eno. Buli waggula edduuka, buli wafuluma n'ogenda e China, n'ogenda n'osuubula ebintu e China n'obiyingiza mu Uganda, gwabayimiriza ku ntebe. Okimanyi gwe Munnayuganda, gwe gavumenti, gwe nange, gwe andaba ku buno obudde, gwe gavumenti, gwayimirizaawo gavumenti eriko. Nyongera okujjukiza nti ku buno obudde balina amabanja mangi, amabanja ge balina mangi, naye ago amabanja ge balina amangi mwe mugenda okugasasula nga mukola. Kati bw'oba tokola, tebalina ngeri gye bagenda kuyimirizaawo gavumenti eno, tebalina. Ekimala kimala. Basibye bangi, basse bangi, batulugunyiza bangi, batubba akalulu. Kati ekimala kimala, twekalakase. Tewali muntu agenda kuddamu kukola. Eno wiiki tukiwaddeyo, eno etandika eno wiiki okutuuka ku Sande, mu stockinga ebintu mubiteeke waka. Mwe abantu b'ebweru, kasalusukka ku Sande olujja toddamu sindika ssente mu Uganda. Kiddemu amagezi gazze, toddamu kusindika ssente mu Uganda mpaka we banaakimanya nti abaganda baffe abali mu makomera balina kuteebwa, nti pulezidenti waffe Bobi alina funa buki, alina funa mirembe mu nsi ye, si kubeera ng'aliira mu nsiko because of gavumenti eriko. Koshegeera anti bagamba be bawangula, naye tugenda kubalaga nti fe ate tuli bangi, nti kyetuba tusazeewo kiba kirina okukola. Kati Munnayuganda, nyamba woba osobola otambuza vidiyo eno mu Luwalabu, waliwo abatabumanyi, oba osobola otambuza vidiyo eno mu Lukiga, mu Lunyankole, mu Luganda, mu lulimi lwonna lw'omanyi, sibudde olulimi lw'omanyi, mu Ludokolo, mu luki, tambuza vidiyo, kola vidiyo, kuba amasimu, abantu bakubira amasimu, bagambye basitokinga emmere. Bagiteeke ewaka, tulabe gavumenti yaabwe wenaayimirirawo nga tetukola. Tulabe. Anti mwagamba mwatusinga obuwanguzi, mwawangula. Kati Bannayuganda, ebikola mu biteeke wansi. Abagenda ku maofiisi temudda mugenda. Abakola buli kya buli mulimu gw'okola, stocking ebyokulya, biteeke ewaka, tuggalewo. Kati anti luli badde batukubira ku nguudo, oshegera. Kati tulabe oba najjanga ewaka bakubira ewaka nti waganye okukola. Eh, ne mutujogawe mutyo ne mukwata First Lady ne mumwambula omukyala, n'okwata omukyala nakazadde w'eggwanga n'omwambula. Sebo Bannayuganda, ne musigala nga mukyali ku maduuka era mutudde, ng'okyali ku dduuka, otudde okola osa buli wookola. Tolowooza nti gwe aba yeesapootinga, oba osapootinga gavumenti eriko. Okategedde? Oba osapootinga gavumenti eriko. Kyekiseera ebikola tubiteeke wansi mpaka bwe banaakimanya nti balina otuwa entebe yaffe. Ekimala kimala. Abedda babeerangawo, abedda babeerangawo nga tebalina na ssente. Nowooza basurvivinganga batya okubeera mu eno ensi? Wonaaba oyagala akawunga nga mulirwano gwo alina akawunga, nga gwe olina ttooke, mujja kukyenjinga, omuwe ettooke, akuwa akawunga. Wanaaba talina kyakulya, nga tulina omwoyo gw'eggwanga, people power, our power, tugenda kutandika. Wolaba munno nga wa NUP ng'ayagala change, mutwalire ekyokulya ky'olinako o ali n'emmere. Wekiba kisoboka, n'emmere mugiguze abo abagenda okulya, temugifulumya wabweru kufuna kubawa musolo. Yes, mustokinga buli kyomanyi kyakustokinga, kyakuteeka waka nga kikuyamba maka. Stokinga eno wiiki, stocking okiteeke waka. Ekimala kimala, ekimala kimala. Musse bangi, ova notya n'ogamba mbu wassa abatujju 22. Okakasa 22 be bwase bokka bokka bokka? Ye okakasa abantu be wasse babadde batujju? Babadde bakutte emmundu, babadde bakutte bisi. Katugenda kubalaga nti Bannayuganda tusobola okubajjako nga tetubakutteeko, nga tetuzze ku nguudo, nga tetukutte flag. Nkugambye Munnayuganda, gwe gavumenti, gwe muntu ayimirizaawo gavumenti eriko. Kasita ogaana okukola, tewali kigenda kuddamu kutambula. Ne waanaaba mugagga ng'ayina ekizimbe ky'amaanyi, ng'azimba ennyumba, bonna bonna abakozi ne bagaana okujja, kijja kuyimirira. Musito eno wiiki tubawadde, eno wiiki yokka, wiiki emala, musitokinga ebintu mubiteeke waka. Lwaki mukwata baganda baffe abatalina musango? Twabawangula mu kalulu ne babba obululu. Evidence yenna alina tumwina nga babba obululu, naye era temutidde. Mwali badde mufuna ku nsonyi ne mugamba akalulu tukabbye, naye katuyise Bannayuganda obulungi, naye ne Bannayuganda mubaliisa enkanja. Pulezidenti w'abantu ali ku nsiko kwaliira, kwakolera vidiyo, tali we. Omukazi temumulumba ng'ali mu maka ge yekka yekka yekka. Omukazi singa babadde basajja nti be bamulumbye, nti kale okitegeera. Njagala ontambulize eno vidiyo, Munnayuganda, nyamba otambuze vidiyo eno. Kola vidiyo mu lulimi lwonna lwonna lw'omanyi ng'okunga abantu eno wiiki basitokinga ebintu babiteeke ewaka. Anaasigala ku mulimu, nkaddamu, anaasigala ku mulimu, ebinaddirira tajja kubyetaaga. Ekimala kimala. Mwali badde mukwata obukulembeze bwammwe ne mubutwala, Bannayuganda ne mubaleka ne balya butaala ne mubaleka. Naye muteekeko okutwala obukulembeze, muteekeko n'okutulugunya Abannayuganda. Tambuza vidiyo eno etuuke ku buli muntu. Munnayuganda, tambuza vidiyo eno etuuke ku buli muntu. Eno wiiki kusitookinga byakulya, kusitookinga bintu bye tugenda okuba tukozesa. Abali ebweru, ku Sande we mukome okusindika ssente mu Uganda, we mukome osindika ssente. Gwe okimanyi, mugenda zitereka, muzitereke, musobola ozitereka zibabeeremu. Musindike sente mu Uganda, abantu basobole okusurvivingira ku ezo sente. Mwe abantu mubeere n'omutima omugabi. Muno omulaba nga talina kyakulya, muwe ekyokulya. Oshegeera, tutuule ewaka. Mu COVID nga twabeerawo, mu COVID nga twabeerawo, twamala emyaka emeka? Ndowooza gyali myaka nga 2 nga tuli mu COVID. Tetwabeerawo, tetwabeerawo. Katugenda kubeerawo. Anti mugamba nti mulina amaanyi, naffe katubalage nti tetugenda kukola kintu, tetugenda bateekako bulumbaganyi wadde n'obu, ne tugenda kuddamu basupportinga, kusupportinga gavumenti yammwe esigale ng'ekyatuntuza, ng'ekyatuntuza bannansi, nga ffe tubawa support. Buli wobawa omusolo n'okwata bizinesi n'ozigulawo ne bafuna omusolo, basigala batuntuza ggwe. Kati katubiggale, oshegeera, katubiggale tulabe gye mugenda okubeera nga mulya. Ekimala kimala. Njagala ontambuliza eno vidiyo etuuke ku buli. Wulira bulungi. Ndowooza owulidde awo wetuli. Munauganda kati asayininze, eh, olwo lwe lusembayo lukalala nti tulina okukola buli kyetwetaaga okukola wansi w'enjuba kulaba gavumenti ya Museveni. Bw'aba alowooza nti ajja tutira ku street, kati naffe katugalewo bizinesi, abire nga takyayingiza, talina wajja musolo, talina wajja wadde 100. Gavumenti era ejja ggwa. Tugiwa omwezi ogwo ng'enafuye, ogwokubiri bababababa, alina n'okwezi ogwokusatu nga dada nga talina money, nga tutwala ekinene kyawanga awagumu.